Abazigwa batanategereka bakunganyiza abatuze mu kazi gwe basiramu amasasi okukana nga basatu babase. Ettemu lino libadde ku kyalo kimirando ngo mu zooni y'ekidama mu ggombolola y'ekamira mu disitulikiti y'e Luweero. Abirabiddeko n'agaabwe bategeeza Bukedde TV nti zabaddeyo essaawa nnya ez'ekiro abazigwa ne balumba nga basusukwa kwa migo buli yabadde Bweru. Nga mulagira okuyingira ebbala eyabaddewo era bamaliriza okubakunganya kwe kutandika kwa sitiyamu amasasi basatu ne bafiirawo. Ababbi nga batusanga mu bbala mu Victor ne batugamba ffena tuyingire munda. Nagenza okuliira babasindika kwekutugamba tuwa pesa kati nze kwekudduka n'ensikono gwe nabadde naye ne mugamba bannange tufa aido. Abantu ne basasaganeka na owessasi n'ayingira munda naayo nga naakuba omulala. Bamukuba abaasituka wali n'amwongera. Bano abadde munda bwe bafuutuse buba bali mayinza entala eza bulijjo. Kati tewakutte omubbi oyo omu. Kati omusirikale abadde wali omubbi yabadde ebbali boona yabadde akutte omubbi atalina mundu. Basese bakubira wali eri mu mabanda. Waliwo bwe bagambye muyingire kati mbu oyo naddala mata. Bamugambye yingira muyingire kati mata n'asigala ng'atudde mu katebe ng'abiyita byakubalaata. Ne bamukuba omuggo. Abafudde kuliko Bali Tadeo, Steven Yokiti ne Paul Ekirinyingu yabadaze. Ewakojayo kumutegeeza nga yabadde agenda okuwasa ku lw'omukaaga lwa ssabbiiti eno. Katonda ate oyo omulenzi Yokiti yabadaze eggambo oyo kojja gwe base Paul nga bagenda okuwasa ku lw'omukaaga. Abadde agenda kuwasa lw'omukaaga. Abatuzi balabye abazigwa bamalawo nabo. Kwekutandika okulaya enduulu yabutikidde ekitundu kyonna. Enduulu ze tuwulidde nga bakaaba. Tusaba gavumenti ekuyambe. Tudduukirire kubanga mu mubi tugamba nti mukomye wano. Tulina poliisi ziri wala nnyo tuli wakati wa bibira. Wano beeyongedde ne balumba Mobile Money. Kisitu William ono basise kumuyita. Agule wabula buyaganye kwe kusamba oluggi ne lugwamu. Ne bamusa ku mulimu gw'emmondo. Ne bajja ku Mobile Money. Ne basamba oluggi ne Mobile Money. Kati bamaze okufuna sente za Mobile Money ne bakola ki? Ne batambula. Kyabadde yakubba sente kye kyabadde kigendererwa naye olw'okubanga basanze kabbaala kano bantu bakyanywa ng'ate kali next ku Mobile Money ne balowooza nti bayinza obbalemesa omunyago. Bamulagidde okugyayo sente zonna ziyabadde ali ne kyeyakoze era olwamaliriza okuziba ne bakulisa nazo ne airtime yabadde abalirirwamu 15 okusinziira ku ssente b'eggombolola y'ekamira kategeera kyayisa ebikolwa bino bikyamu ng'alumiriza okuba nti okusasula abasirikale ssente zino kyekivuddeko ebikolwa bino okweyongera. Tunyoleddwa nnyo kubanga tawuni ebadde ekula naye kaakati setback ze. Poliisi ezinejayo emirambo ne gitwalibwa mu ggwanika ekasana eriweera okwongera okwekebejjebwa. Ab'enganda z'abagenzi baabadde baagala poliisi bawa abantu baabwe babaziike kuba wadde balina ssente ez'okubajja mu ggwanika. Muyambe omwana waffe muleke tuziike. Taata wuuyo genda taata taata abaana bange taata. Baba tulekere tubaziike. Akola ng'omulimizi wa poliisi mu Savana Region Kigenyi Edia akisiza obulumagayi muno era n'ategeeza nga poliisi bitandise ogwayo ogw'okunoonyereza. Tutuuse ku sini ne tusangawo ebisosonkolo by'amasasi ne tusangawo n'amasasi gennyini byonna tubitutte nga ebizibiti nga okunoonyereza bwe kugenda okweyongera mu maaso. Mugema Ishaka yakusakidde guli eno ku Bukedde TV.